Noktu sasawa ya lero, ekibiina ki National Unity Platform kikyabanja abawagizi baakyo abakwatibwa ebyokwerinda mu kalulu ka 2021 nga bangi n'okutuusa kati tebakubikako kya mulubaale. Ate abalala bali mu kukomera ku misango egy'enjawulo omuli n'okusangibwa n'ebintu ebigambibwa okubira ebyamagye. Bwabadde atongoza bakulembeze mu kisinde kikunga Uganda mu ggomba y'e Kawempe, ssentebe w'ekisinde kino Fred Nyansentamu ategeeza nti we gutuuse gususa ogw'omulamuzi, abawagizi baabwe bangi ebbanga lwe bamaze mu busibe ddene nnyo era bandikola wakatiisa okwaliza gavumenti okubayimbula. Free political prisoners. Emyaka gigenda mwesatu, omusajja yakwata abantu n'abasiba olw'okuba tebamuwagira. Tugenda kusituka tuzukuse bannayuganda wonna. Gwe munnayuganda wonna w'oli, weteeketeeke obutabeera mu comfort zone. Ekiseera eky'okulwanirira bannaffe kubanga be bakwata bwe bana abavaako bajja kutuukira ku ggwe. Nyanzalambuludde ebigendererwa by'ekisinde kino n'ebyo bekituuseeko. Ate mbawa amawulire amalungi ku kitebe kye kipya kye tuyita okutebe. Tukiyita ki? Kubanga NRM bwe tuwezezza emyaka gyemaze nda tefunanga kifo bakyapangisa bupangisa. Bannanga abantu ba NUP mwekubireko mu ngalo. Twagaziyiza ne tugula n'ekizimbe awo wennyini. Temutuyita ba muniina. Nkunga abakyala mwenna. Nkunga abashala b'eggwanga mwenna, muveeyo luno olutalo lwaffe. Fe tugenda okununula eggwanga lyaffe, fe bannakazadde b'eggwanga, fe tumanyi. Bwe tutaveeyo basebe ne bannyabo, buli kintu kifu. Ani atalaba? Ani atalaba ebyenjigiriza? Nga mmemba w'olukiiko, njagala kuteesa nti ekisooka, tusooke tujjeyo Byobufuzi soldiers bonna abali mu Kawempe, tusooke tubakunganye. Sebo sentebe. Soke tubakungani. Ate tujemu. Interesting. Era wabazo ugedi. Kansala weka wempe kulichiko wa KCCA Nusfa Nakato. Avumi idamu kwa nachibina abagufudo muze okula mbaba kune meza wakunti kwa mchibina. Chaga menti. Tebage na kusigu minkiriza. Abamu mpulide muli mkola di G20. Muli mkola kasasio. Nchiteke deko G20. Muli mmission. Tandika kati. Operation. Kubaka timuzi tani mpuli deka kembo nga ini guka ku CBS mpuli denabala na ye we are more than ready to front you guys. Tugenda kulwana namwe. Yene yategeso okulwani ya mulutauno. Nga abana bafundu soldiers baibu wa musai. Hawa singa kumaina makaje bali. Monteka deka ya mwichi minachi National Unity Platform chuwandi sisaba wagizaba pia okuwa mwichi minachi FDC. Nga wakule mbedu wa mu Abibu Buwembo. Ekigambo ekirala kyenalabye nga kitambuzibwa Buwembo otukoze bubi tewandyegasse ku NRM. N'ekyo kyanukuddwa tewakyali kakisa kalowoozesa muntu yenna nti Buwembo agenda mu ki mu NRM ndi mu NUP. Poosiano Mukibi, BBS Terefayina, Ageesigika.